Ebbanguliro lya programu wakule nnume eryo olwaleero lyetabiddwamu abawagizi era abakubi b'amasimu mu programu eno nga kuba n'okubaddeko mugambwa Mark okuva e Kalannamu, Ssejjemba Philip, Kagolo Pius, Seremba Ayub, Kusana Ntongo Tracy ng'onaakuma bayizi ku ssomero lya Kalannamu Secondary School. Sabalamuzi owebbanguliro ly'olwaleero abadde mukozi munnaffe Ssebunnyala Mmeka ng'ono abavvunkanyi bakira ababuuza ebibuuzo eby'enjawulo omuli ebyobuwangwa, ennono, ebyafaayo n'ebirala. Ani mutandisi wa Delta TV? Programu y'olwaleero ebadde ya njawulo era ng'abakubi b'amasimu bano bakira abavvunkanyizibwa nga ne Ssaalongo Kirembeka omuvujjirizi omukulu owakatundu kano ab'otabuliro. Anakumma omunnyo. Luganyi se Luganyi. Luganyi. Kyerondera. Luganyi. Anakumma omunnyo ndi guli mu lubaya. Ndi guli mu lubaya. Oluvannyuma abawagizi era abakubi b'amasimu abasukkulumye ku bannaabwe basatu be bayiseewo okwetaba mu mpaka zaabwe ez'akamalirizo ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi guno. Mu ngeri ey'enjawulo Ssaalongo Kirembeka abawagizi bonna aliko ebirabo by'abawadde omubadde emigati gya ntakke. Oluvannyuma twogeddeko n'abeetabye mu bbanguliro ly'olwaleero era baliko bye batubuulidde okuli n'abavujjiriza ab'enjawulo. Ebbanguliro olwaleero libadde ddungi nnyo kubanga abavunkanyi baffe ababaddeeyo nga bawuliriza batukoze obulungi obutagambika nti bonna balabisenga bwe babadde bagobera pulogulaamu eno era bo bali awo beesunze bwesunze kirabo kyabwe bagenda kusaaliza abo abasigadde nga tebayiseemu nga tebagobera pulogulaamu eno era bagenda kubasaaliza. Obulanze mbasuubiza nti namwe abasigaddeeyo ebirabo byammwe bibalinze mugobere bugoberezi pulogulaamu eno ate mwagale ne Delta TV musobole okuwangula kuba ebirabo bingi. Erinnya Nantongo Tracy okuviira e Kalannamu. Wabula ebbanguliro ly'olwaleero linnyumidde litambudde bulungi kubanga mpiseewo era nneebaza Mukama okubanga mpisizzaawo ne nneebaza abatesitesi ba pulogulaamu eno beebale nnyo webayire eddala. Nyongera okwebaza Ssaalongo Kirembeka kubanga wadde tetunnatuuka ku ntikko tugenze n'ebirabo. Kagolo Pius era nga nvudde Kawempe okuba nti nzija okuvvunkana olunaku olwaleero. Abawagizi bange yonna gye musinzidde okuba nti mutulaba mbeebaza era nyongera kubakubiriza kusigala nga mulaba Delta TV ne pulogulaamu z'olulimi Oluganda zonna tubere nga ate oboolyawo tutumbula olulimi. Sobodde okuba nga mpiseewo era ndi musanyufu nnyo okuba nti mpiseewo olunaku olwaleero ogenda ku mpaka ez'akamalirizo. Erinnya mugambwa Maka nga nviiridde Kalannamu. Ebyaleero tebitambudde bubi. Funye obubonero asatu mu busatu. Kuba nabadde nzize nga nzenna ntidde. Naye olutuuse nga babuuza ebibuuzo ng'ebibuuzo nabiwulirako ng'era n'embiddamu mu butuufu bwabyo. Lamek Patradisan Ssebunnya Ssaabalamuzi oba abadde Ssaabalamuzi olunaku olwaleero mu bbanguliro. Ekyamazima ebbanguliro litambudde bulungi, tetufunyeemu muvunkanyi yenna amenye etteeka nalimu. Naye njala okwebaza abavunkanyi abavudde mbalabi baffe okujja nabo ne baganyulwa mu TV yaabwe. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.